Bannange mbaniriza nnyo neera mu kitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula ey'omusanvu w'otannava era mu katabo kaffe Ssinga obadde ggwe. Yafuuka mpisa bulijjo okubajjukizangako we twakoma era na leero munzikirize nneme kwawukana mbajjukize bye twaleka ate oluvannyuma mbayunge ku bya leero. Mu kitundu ekyayita era mu ssuula ey'omukaaga ebbaluwa ya maayi ennyungula amaziga mwe twalabira munnaffe ng'omukadde mulirwana wa bamaayi amuwa ebbaluwa n'amutegeeza nti maayi ye yali agimuwadde. Ng'agifunye omukadde yamusiibula n'adda ewaabwe agisomera eyo. Era mu yo yasisinkanamu obubaka bungi obw'omukwano, ennaku, amaziga, okuwa obweyamu nga maayi omutima gwe bwe yali agulekedde ye. Era n'amusiibula ng'amutegeezezza nga bwe yali atwalwa ku kibuga abeere eyo. Essuula eyo twagiwunzika akali amaggwa amaziga ali mu mayitirivu ng'akaabira munne yali amuleseewo n'okwejjusa ebintu enkumu. Kankwongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula ey'omusanvu w'otannava. Oluwummula nga luweddeko n'adda ku ssomero era engeri gye nalina emikwano egiwera gyagezaako omutali bugenderevu okunneerabiza maayi naye nga tekeebulizaayo kuba ebyali bintuma okumujjukira nga biringa bugulu bwa ggongolo. Nga ndi mu kibiina eky'omusanvu nafunvubira nenzigyayo n'ag'omubuto ne ngamalira ku kusoma kuba eyali agaawulamu twali tetukyalina nkwatagana erabwako. Nasomanga ebitabo ku makya n'akawungeezi era engeri gye kyali kibiina kya musanvu n'abazadde emirimu mu luwummula bampanga mitono. Kale saalina nnyo bimmalira budde mpozi oluusi bwe nabanga nkooye okusoma naddala akawungeezi tekyandoberanga kugendako ku kisaawe ne nkyusa ku bwongo. N'oluwummula olwokubiri nga luweddeko twadda ku ssomero era wano abaana abasinga we baatandikira okussaayo omwoyo anti baali bamaze okutegeera nti ebigezo bisembedde mpozi kye baali beerabidde nti linda kiggweyo afumita mukira. Wadde nze ne bannange abamu okuva emabega twajjanga tusoma obutaweera naye ne ku mulundi guno tetwaterebukamu kuba twakimanya nti ogutateganya teguzza nvuma ate era tetwayagala njogera ya bwato bufa magoba kututuukirako bwe tutyo ne tusigala mu bunyiikivu. Naye ebigezo by'eggwanga nga bibulayo enzingumbale nagwibwa essujja era ne lingoya okumala ennaku 2. Wabula ababimanyi baŋŋamba nti kutya na kweraliikirira bye byali bindwazizza. Kyekituufu nalina okutya mu nze naye nali sirowooza nga kwali kuyinza okunviirako obulwadde n'enjulirira n'eddagala. We nawonera twali tubulayo olunaku lumu lwokka tutuuke mu nnaku z'amakungula era enkeera w'olwo ku bbalaza twasimba ennyiriri mu maaso g'ekizimbe ky'essomero ekinene mwe twali ab'okujjuliza ebibuuzo byaffe. Mu kaweefube w'okwewala okusomola ebibuuzo twasooka kwazibwa awamu n'okutwekenneenya oba ddala twali tutuukiridde okujjuza ebibuuzo ebyo. Oluvannyuma twayingira ne tukkalira bulungi wabula ng'abamu emitima gibali mu mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo anti nga beebuuza bye bagenda okukungula tebalaba. Twasookera mu ssomo ly'Olungereza ate nga nali ndowooza nti nze lye nsinga okutegeera. Era bwe baatulagira okutandika okujjuza nze saasooka kuwandiika wabula nasooka kuyisaayisa maaso mu bibuuzo byonna ndabemu ebizibu. Mu mbeera nti bwe mba nziramu ebyangu nabyo mbe nga mbirowoozaako.
naye ngenda okulaba nga kyenkana ebisinga mbyesobolera, era akamwenyumwenyu ke nateekako bwe nali ntwalibwa ku ssomero omulundi ogwasooka ne kaddamu okulabika ku matama gange. Nga mmegeredde okukira akabwa akasibe ku ggaali, nakwata mu nsawo okuggyayo empandiiso yange ng'eno bwe mpisaayisa amaaso mu bannange ndaba oba nabo baali basanyufu nga nze. Wabula ku bonna tewali yali atadde mutwe waggulu, okuggyako baali amaaso bagatadde mu mpapula zaabwe, kale ng'obudde bw'amalala tebalina. Nange oluvannyuma natandika okuwandiika, naye singa si kuwa bakuumi kitiibwa ndowooza nali wa kuwandiika ng'eno bwe nfuuwa n'ekuluwa. Anti ebintu bye najjanga nsoma era nga ndowooza nti mbyekakasa byennyini bye byali bibuuziddwa. Nawandiikira ndowooza essaawa ng'emu n'eddakiika entonotono ng'ekibuuzo mmaze okukikuba oluku mu mutwe, era olwali okumaliriza ne nziramu ne ntunula mu bye nnali mpandiise. Nakizuula nga waliwo ensobi eziwerera ddala ze nnali nkoze olw'okupapa, era bwe ntyo ne nzitereeza. Eddakiika nga ziggwaayo baatulagira twekenneenye empapula zonna oba ddala twali tuzitaddeko amannya, wabula nze neesanga nga ne ku lupapula olusooka nali siritaddeeko. Nabuyaana nga nkira kajjiira mu nju, era kyenkakasa nti omukono gwe nakozesa ku lupapula olusooka gwali gwawukana ne gwe nateeka ku lwaddako olw'okutya n'okupapa bye nnalimu. Obudde nga buweddeyo baatulagira nate okusituka bwe zityo empapula ne zikuŋŋaanyizibwa, wabula nga nze entunnunsi zimpakuka olw'okutya okwankubwa mu ddakiika ezaasembayo. Akawungeezi kw'olwo twakola ekigezo ekyokubiri, ate enkeera ne tukola ebibiri ebyali bisigaddeyo. Okutwalira awamu tebyali bizibu nnyo, okuggyako ekyokubala ekyagezaako okulebeza empina, wabula nakyo kyamala ne kiggwa. Ebigezo nga biwedde, abaana abasinga baali beesunga kudda waabwe, naddala ab'ekisulo, naye ku olwo tewali mwana n'omu yakkirizibwa kuva ku ssomero, anti obudde bwali bumaze okuyita. Ekiro ky'olwo twakola effujjo lirifulula biswa nga tufuukidde ddala ba mukoko era nantagambwako. Era abaali batugaanye okudda ewaka baabulako katono okwetema engalike si ku bye twakola. Anti twali tetukyalaba kindi kye tukyetaaga ku ssomero lino, kuba kyenkana guno omutendera twali tugubuuse obutaddira kwambala mpale ziwunyiriza abantu maviivi. Wadde abasinga effujjo twakola, naye waliwo omuyizi munnaffe gwe baali baakazaako eri akalumba. Singa effujjo lyaliko ebirabo, ono byonna ye yandibyetisse. Yalina obutakkaanya n'omusomesa w'okubala, era obudde olwaziba n'atandika okuwulugumya amayinja ku nnyumba ye, okossaako n'okumuweereza ebisongovu ng'abamu bwe batumuwa enseko. Wabula oluvannyuma abamu ku ffe bwe twatuuka ekiseera ne tunoonya omuganyulo gwa bye twali tutandise okukola nga mpaawo, wadde n'emu kwefuula ab'empisa twali tetulabamu nnyo birungi. Wabula mwoyo yatukkako ne tusalawo ebyokweraga tubyenenye, naye ng'abamu ku bannaffe bongera kutaamuuka. Kye sijja kwerabira, baatuyita tufune ekyeggulo, naye okuggyako nze ne Ssendagire tewali mulenzi mulala yenna yagenda kufuna mmere. Buli omu ng'agamba ng'enkya bwe yali agenda okweriira ettooke eriboobezeddwa obulungi. Kale nga mu kaseera kano baali tebalaba ensonga kubaddisaamu kulya kawunga akataali nakazzeeko, saako ne kawuukuumi alimu ebijanjaalo, wabula so si ye okuba mu bijanjaalo, anti mbu nga ye mungi. Ffe olwamala okufuna ekyokuzza eri omumwa ne tutambula nga tudda gye twasulanga, wabula bannaffe olwatulabako ne batandika
okutulangira okuba n'omululu ng'eno bwe batusekerera. Baakanya kutuyeeya nga ffe twongera kunyiikira kwewunyira ku gwa ddyo mu ngeri y'omweyogereze takusuuza kayanziko. Ekiro ekyo tewaali kwebaka, abaana baali mu kukuba mbeekuulo nga ggwe ne bw'oba oyagala otya toyinza olw'amaloboozi agaali gasaanikidde ekisulo kyonna. Obudde nga butandiikiriza okutangaala eyo ssaawa nga 11:30 ez'okumakya, tewali n'omu yamanya waava namutikwa wa nkuba. Yatonnya nno obudde kutangaala nga mpaawo okusalako. Ssaawa zaawera 6 ez'omu ttuntu ng'olowooza tennatonnyako anti ng'ebire bikyebulunguludde obwengula bwonna. Tewaali n'omu yali ayinza kuseetula kigere kye kukijja ku ssomero, era wano bannaffe abaali baagaanye okufuna emmere eggulo limu baagenda okuwulira ng'obuyoka bubasalirira. Mwami Ngololo yalagira batufunire emmere, wabula nga yali yaffekka abaali bakkiriza okufuna ekyeggulo. Era nze wano we nategeerera amakulu g'erinnya ly'essomero w'otannava, anti bulijjo waalugera nti w'otannava toyonoona mu kisibo. Ssaawa zaali ziwera nga 7 ez'omu ttuntu, enkuba n'eryoka eyamukamu, naye nga bannaffe embuto zibali ku migongo era ng'abandi beesibyemu bigoye. Enkuba ng'ekeeredde ddala, twasiibulwa ne tudda ewaka, abamu ng'essanyu libula okutwabya. Nze nakimanya nga nali ngenda kutandika kulya butaala nga bulago bwa nkoko nantasibwamu mugwa, era nadda ewaka nga nzimbazimba ng'omuyiwemu eŋŋano, ng'omulabi tekikulobera kulowooza nti okusoma kwonna nkumazeeyo, mpozi ng'ebinneewaanya kyenkana byoya bya nswa. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tuba nga tutuuse ku nkomerero y'ekitundu kyaffe era essuula yaffe ey'omusanvu. Essuula ey'omusanvu w'otannava bw'etyo bw'ebadde mpaka omulundi omulala, era we tunadda n'essuula yaffe endala, essuula ey'omunaana n'esogga ekibuga. Atakuumira mpeera abankuumire, tusisinkane olundi.